ke mwasibye mutya abalabi baffe abalungi abali ku ARKRICH media kasubire nti muli bulungi obulamu bugamba kyamanya n'eddoboozi mba joy joy omubwa ati nga wetulwa neno kubeera nate nga mbaweereza nga tulwa neno ne muganda waffe agenda obeera ng'atweyanjulira nga tubuulira amannya ge wajyava biki ebimukwatako mbeera ki naye nga bwe mumulaba tigenda osooka omwogerako nti ono y'omu ku baganda baffe abazze baagira ekibiina kya Nuupu era nga y'omu ku baakwatibwa agenda tubula ebintu bingi nye agenda beera atunyumiza bamutwalira mu drooni baamukwatira ki baamukwata avaawa byali bitya zaali ssaawa mmeka tulaterera ku ARKRICH media tovaako terera obeere nga owuliriza emboozi y'omwami Wuno nga bwegenda maaso ssebo njagala obuze ku balabi abatulaba era obabuya amanyago abalabi baffe abalungi aba ARKRICH media amannya gange nze Magunda Godfrey ndi mutuuze w'e Katale Bukwenda mukyengera town council nze kansala omulonde akiikirira ekitundu ekyo kugombolola ekyengera nga tukulirwa meya waffe ye mwami Mathias Walukaga era owa NUP nga nze mpozi ku nsonga y'okukwatibwa wetwatandikira zaali nnaku z'omwezi nga musanvu January towards akaluka president awo bwali budde bwakiro sanga musanvu ogw'ekiro nga ndi munju neebase omukyala nali nze neebase naye nga yakyawulira nampita nangamba waliwo akuyita neva mutulo nga omanya omuntu avudde mutulo ngenda okuba kateni bwe nti nga ndaba omuntu mushedi akonkona naye nga simumanyi simulabanga nako wantuona naye nga mpita amannya gange gombi omuntu oyo yayakuyita yali mwami yali mukyala yali mwami nga ali muleeya nga simulabanko wadde omwefaananyiriza kyenva mugamba gwe muntu kyampita kusaba musanvu ogw'ekiro sikumanyi sikulabanko naye nga omanyi n'amannya gwani nagamba gulawo ojja kuntegeera gulawo nyambe nemugamba nyambe gwe simanyi ate ayagala obuyambi ojja kiro bwe kiti aze saa musanvu ez'ekiro ali muleeya ate amumanyi nze simumanyi naye nga yogera amannya ago nawo bankukola ki nkumanyi n'agaana kati kyenva ndowooza mu mutima ne ngamba babbi nga ayagadde ampite nze ngulewo babbe kitegeeza mu kaseera ako omwami ono mwajjira ekiro okuyita agambye nti asaba buyambi wali tonaba kufuna ku gundi yonna oba ku bigambo byonna byowulira nti bakunoonya no munaku nga bbiri emabega waliwo omwana omuwagizi wa NUP ku kitundu bamuyita Sekade Isaac bamukwata ekiro mu sawa za kafiyu naye bamukwata yambadde tishati ya Bobi Wine eriko ekifaananyi kya Bobi Wine bwe batuka ku poliisi yankubira nga babakutte nagamba kansala bankutte naye mbadde nzira waka nemugamba ku basirikale njogere nabo nenjogera n'omusirikale ku ssimu nagamba alinamu sente embuuza omwana olinamu sente awo kubanza nina sente naye ate ndi waka mwana nagamba nti nsobola ozifunayo zenfuna ayagala mmeka kati ne batakwatagana ne bamutuusa ku poliisi ku majja saawa nga 12 mba nkyebasi mwana akubira nagamba nti batugaanye buli alinamu emitwalo 6 bamuta nemugamba ye kandi te sente bakoleki bakute nensimbula nengenda ku poliisi bwe natuuka era nasanga kyekiriwo nga buli alina 6 bamuta bagamba mwangwe nga osita najja kati ntuuka nsasula sente ez'omwana waavayo nagamba hayono anida oyo alina special case konze special case nti ye sokoleke bw'otuuka ku poliisi okugenda okugyawo munno eyali akwatiddwa ng'ali mu t-shirt ya NUP abasirikale bali olwakukubako amaaso ne bagamba nti eyono ono alina special case naye ate nga bali abalala be bamukutte nabo babadde nga bajja babata ku 16 bo nga babata kati nga sente wezi n'enzongera nako neziwere 10 ne bazigaana naye nga balina essimu gye baayogererangako gye bajjanga orders nga simanyiyo kankati nensooka nvaayo budde bwali bwakumakya saawa nga 2-3 awo nenga kansooka ngende nga mbabuuza osaaluwa nti tannajja ne bagamba mumpe essimu ya osi ne bagamba osi essimu ye yagwa essimu gy'alina tetugirina nenfunamu okubuusabuusa nenkomao ku poliisi yaffe ey'omu kitundu ne mbanyonnyola ensonga nga bweri ne bagamba mumpe enamba ya osi ne bagamba essimu ya osi yagwa nenfuna ate omusirikale omulala gwe nakubira saamunyonnyola ebyo naye ne mugamba nti njagala ku osi naye bagamba essimu ye yagwa mufunye ntya nagamba waliwo eriko kanjikuwe
ne bajimpa. Bwe najikuba teyajikwata. Ne ngamba yi dukwecho oluli wano. Kankati nsindikayo waliwo omwami omulala wa NUP. Ne mugamba nina wendaga. Omwami ono yeye yali wa mu area eno je. Yes, wa mchitundu irange byone ebiriwo twabitegerendo mwana afa bamukutte ne bamugani de bagamba ina orders we zivolonga abantu batanse okwebuza lwachi waliwo orders ezenjawulo. Ezili kuono omunga abala babata. Yes. Kati ne bamugamba omanyi nawe genda yoko nina wendaga we nakusangira. Kati mbandi awo nga nkubira nanga ba wentuse ne bankwata babadde bamanyi nti yegwe. Nti we yatuuka. Soko simbe wakati yao ono mwami gwo sindise agenda nunuru oli omwana omusibe gwe bagamya ina special case bamukwata nga baluza nti yes kati bali omwana we yali akyali munda wese kugambye yankubira kusimu bamusiba ne simu ye yangamba nti osisi idea ngambye nti nkubire kansala muyita je kati nimugamba okanzije kati namana nendoza ngamba osita manyi lwachi antumia nenza mwe mukwera mugamba akutumye muntu akuyamba oba akutumye nze na ngamba ngambye nkubire gwoje ne ngamba lukwecho oli wano kati ngebigena mu maso mugwanga ambi wulira bakwata abantu abesimbyewo ne ngamba no sijja kumalage wayo bwenti nsoki malo ku investinga chechili emabega wechi wensonga eno nga omwana ngongono gwe nasindika bwagenda bamukwata kati kyayamba yasanga kyamani wafa we kyalo gyali bamala omukwata babuuza kiki nti siye gwe kansala buli tukunoonya nagamba siye nze kansala nti gwe yesimbyewo aba yenyonyolako baganye kyamani we kyalo watuukira nabagamba nedda ono omwami siyo ne yesimbyewo oli yesimbyewo mulala bamuyita magunda bamba nagezaako banyonyola ne balaba nti kyamani gyali kyamani tasobola balimba ono waonera kati wavayo na nkubira na ambulia story yonna. Ine ngamba chiche chiri wano. Nesoka nkubira mwami segona kuba area MP wafe wano. Yes, ate yali fraga biara wa NUP. Songa tu kuatagana mu nsonga ezo. Yes, ne mukubira ne munyonyola na ngamba ye. Chichi nambuza mulina wo musango mwe gomumanyi. Mugamba te wali na ngamba enwe ebyo biri mu gwanga lyonna. So mulina okwebelera na ngana nimba ku namba ya Osin College. Njogereko na ine njimuwa. Kati bwe malo jimuwa awo oli omuvuka wavaayo nangamba nti naye kyempulidde ku poliisi waliwo omusirikale anzibiddeko lisiti mpanvu gyebaagala okukwata bwedda basoma amannya ag'abantu bene waffe kuba n'omwana yali omusibe bamubuuzanga bajjanga ne bamubuuza gundi omumanyi nti yayogeranga nti amumanyi nga badde nga basukeberedda ntate gundi emboogera amannya nga ataano ag'abantu era betumanyi naye nga bonna ba NUP netumanya betuwulire wala ndoza isawa naffe bikoze ki bitutuuseeko kankati mwami segona mukubira ngamba sobola kujja eyo saawa eno n'esimu ya osita gikwata ningenda sigala ngangi kubako ngenda gulu nina bye ngendako ningenda sigala mukubira kati olunaku lwali lutambulira mu ssaawa nga 11 ez'olweggulo waliwo omwami kuno ku kyalo wa NRM simanyi mulimu gwe gwakola bamuyita Mutebi Abudu bamukazaako lya bidiba ba NRM nnyo batambula n'amagye batambula ne poliisi Nenga bali abo babisati tumanyi muri tete tuna muri muguri special gwe tumanyi nti bakola kino naye bali naga amanyi na motoka zibavuga namba plate bazijjako ne bateka ke bipande bya M7 ze namba plate zibavuga kati yaka unaku ba lugenda genda na akubiro yomvuka gwe ngambe gwe bakwata na mugamba jili bati oliwa jangu banga igwa de ko police nti na mugamba tulana mu motoka ne bagenda we batukayo chava mugamba nti nze yasibi oyo obudde nze mbagambye tebamukola ki tebamuta naye nga civilian yawa orders ate polisi zibakola ki ziba following bwe batuukayo omwana ne bamugyayo munda gye bali mu serozi ye ngaasigaddeyo yekka ku bali be baali bakutte ne bamugisa mu tishati ya Bobi Wine ne bamuwa tishati ze NRM emu n'ajyamba ali ndala n'ajyewa munne ng'olwagamba nti bannaye we kibanga ekyetaagisa okunta nga kujja mu tishati ya Bobi Wine njijemu omwana no bambi muwagize ne talonda na kulonda teyewandiisa n'abanyonyo na ganze sirunda yali myaka mekoloza omwana ali myaka nga 22 bwati kati nagamba nze no kulonda sirunda mpagira buwagizi Bobi Wine yali muyimbi wange bwatyo
Okay, abarunji abatula banuza embozi mujiulira embozi embozi mujiulira oba enyamiza omuntu okutuuka okumujjako eddembe lye ng'omwami ono bwagambye nti omuvubuka oli bwe baamusiba munne gwe basooka okusiba ng'ono tannabakwatibwa baawa oda ez'enjawulo naye ng'omuntu awa oda ezo ate siviriyani kubanga tebamanyi mulimu kigwakola ne batuuka omugamba nti jjamwesa ati ya Bobi Wine tukuwe eya NRM mufunze nwanga mbutufu omuntu bamumazeeko emirembe yenyabo kankati omwana wakkiriza n'agamba tajja kuddamu kwambala tishati ya Bobi Wine ne bamuwazira t-shirt bbiri ne bamusonyiwa n'essente ze ne bazimuddiza kubanga oli gwe nasindika emisana kansoke nkubuze mukawo olwo omwana ono webamuwa t-shirt ya NRM nenda ne bagimuwa n'ajambaza munne n'abanayo mungalo ajambade yes eringa ajambade endala ng'agiira mu ngalo ne bakwata n'essente ze ne bazimuwa bamufalasira obutaddamu kuwagira kyagulanyi yes ekyo kye bamufalasira then n'emisana wesikugambyeko nga nze gyendi yakubira oyo omwami kuba omwami of course alina orders ekyalo tonna kimumanyi kwalagira poliisi ekola namugamba kubira kubanga mukwano gwe omwami mu bya buliijo y'omwana weeno yopi oli wenaalemu ne baali bamukwano namukubira essimu namugamba muzeeyi bankutta ekiro ne baganya okundactually omwana we bamujja omwana bamujja yali ava kabaala mu bbaala we yali avaoyo omwami we yamuleka yaliko oyo omwami ali mu bbaala bo tebabakwata kati ne batwala bana abaana namugamba bankutte ekigambo kye yamuddamu ku ssimu nga mpulira yamugamba sagaana ebyo ebyekisirusiru bya Bobi Wine n'abo baamagunda saabigaana kati kwokira bye bajje bakujjeyo mwana namugamba muzeeyi nsonyiwa namugamba baddu yambala tishati saazigaana ezo tishati za Bobi Wine mwana agamba sijja kuddamu agamba sijja kuddamu aga kale kwokira bye kati magunda ajja kujjeyo awo ngolamagunda ye agamba nze ngende mujjeyo mwana nimuleka mukomera ng'akaaba omwami taliwo ku ssaawa eyo nengezaako kugamba banne bamukubire kusimba mugamba ate omwana kuba olwo nga yafuuse nti yasembayo kati awo akawungeezi bwe bamulayiza ne bamuwana ezo t-shirt eri bagisuula naawe ku ttaka ya Bobi Wine kati waliwo omuzira kise yagirondawo n'agireetera nga t-shirt za mwezi zino gw'omanyi oba olinayo omwana omulala omuvuma anaagikola ki anaajambala ne mugamba okwambala t-shirt za Bobi Wine si musango nze nasomako nina bye mmanyi ebimenya amateeka n'ebitagakola ki mukulu magunda ebintu ebyo ebintu ebibeerawo nga mumaze okulonda oba nga temunnaba kulonda olwo tuli munaku za mwezi nga nnya January yes kati bwe tuvaayo olutegedde lisiti eyo twogerayogeramu ng'abo okukitundu nti bannaye embeera gye tubaali tulaba ku TV etuuse ewaffe omwana bamukutte ne batabaneye ne bamugaanira leero kiri ku ye enkya kijjaba ku gwe tukoze tuyanga ekitundu netwogeramu awo defensi w'ekitundu netugamba tukwataganye obukiiko obwenjawulo obuli ku kitundu wakituuze poliisi kiki bwe tukyogeranga leero netusulawo ku olwo then enkeera ku makya omwana oyo gwe bawadde t-shirt yankubira ng'aline munno omulala nangamba kansala kye nkoze nziridde ne kamaanya ne mmuwere t-shirt y'okubiri gye bampadde tuzambale asajja basobole otwesonyiwa kasafe kye twagira tukikola ki tukimanyi oyinza zitulaba muno ogamba twakyuse tetwakyuse naye twekengera nafe okusibwa katubeere muzino t-shirt yes negwe tugenda okutinga fe tumukola ki tumumanyi konze sibalinaako buzibu kati kwolwo bwabiŋŋamba nali waka ne mbaga musooke mujjeko ewaka ngeera njagala bagamba nti wadde ebyo mubikoze naye mwebeereremu kino poliisi mwadde kuyakompi yaku kitundu naye tomanyi ekiyinza okukola ki okuddako baba bajja bali mu kkubo nankubira nangamba oyo abudu amukubidde oyo yennyini eyali amusibisiza nangamba muzeeyi abudu ankubidde simanyi kyaŋŋamba ŋŋambye ansangewa naye wemala omulaba ŋŋenda kujja nkole ki nkulabe konze kale mulindalindako nga simulaba mba ntambula mu kkubo ne bampitako ne abudu nga bali mu motoka ne bagenda asaafaayo nendeka ne bakola ki ne bagenda kati ekyo kyennyini ekiro ku olwo banebase nga we nabadde nkunyumiza ne bajja ne bankonkona ekiro saa musanvu ogwekiro kati omukyala bwaŋŋamba nti waliwo akuyitanga bwe nakunyonyodde mala omulaba nga simumanyi mubuuza bye mubuuza kyeva ndowooza nti balaka babbi nenkwata bwente ekinyolo nenkinyeenya ndaba reaction kuba nali mulaba security light yaliko ebweru nga mulaba bulungi kati bwe mala onyeenya bwente ekinyolo nindibuka ndaba abantu abangi abaali betolodde awo kati nyenyenyolo balowooza nziguddewo bonna ne basembera omulundi ogwo
Bonye nyekinyoro kyoruji. Yes. Ono yasoko konkona akulaga nti ali wumu. Yes. Anaye bonye nya ekinyoro kyoruji. Bonna bonna basembera balozo guddewo basobolo kukwata. Awo wentegerera. Bonna abo bonna abadde kujjako yene abo bonna bali mu byambalo bya magye. Nintegera nti ba magye. Of course obongo bwange bwategeera ekigenda mu maaso. Babuza nti afande kiki? Of course nali namubuuziza dda. Actually wali alina we yangambira. Kati oli wamula banga ali muleya. Lindako. Banonga tebanna bakugira. Ano wenyenye ekinyola awo ne bajja. Tiyalo obati yalogoza nti mbalabye. Kyavanga amani katika nkubuli amazima tuli basirikale. Nemuka muli basirikale munjagaza ki. Nangamba nti ojja kimanya gulawo. Gulawo nga sinabateekawo maanyi. Nemuka musajja nza basirikale bakuno bonna bakola ki? Bamanyi. Kankubire osi bo bajje. Bwe banatuka ne banga nabo namwe babamanyi. Sina buzibu mujja kuntwala. Naye nga ntegedde baki abantu te. Actually, ekyali mu mutima gwange, singa ojjukira ebyaliwo eby'okuba emando. Mando, yes. Mando. Enkwata gye bamukwata mwene, bamukwata. Tuli abasirikale baali nga munaana. Nindowoozaamu bw'ate nange ne nzigwaho ne bankuba amasasi ne bagenda. Kyanzijira mu bwongo. Ne ngamba wati, kugamba ne sikyagala okuggulawo. Kankati ne nkubira, ngenda okuba essimu ya musirikale gwe nali manyi OCCID, teyankwata. Kumbe kinategeera oluvannyuma olukwe yali alumanyiiko. Yes, naye teyankwata. Kati ne nkubira waliwo mukwano gwange wa NUP aliranye poliisi. Ne mugamba embeera nga bwe, ne mugamba duka ku poliisi oyanguwe, ojje nabe ewaka. Numbiddwa abasajja naye bangi balina n'emmundu. Era yadduka kuba ngendo mala okwogera kusimu nga muwulira naye abinnyonnyola, ng'abigamba bali ngoludde atuuse ku poliisi. Bano ne bangamba oganye. Ekyamazima nga nti okugulawo. Nga ngamba bali bayinza n'okujja ne basanga ngoludde mpedde oba okukubwa amasaso. Okusinziira bannoboozi engula. Yes, bye mbadde nga ndaba. Kati ne nkubira neiba wange asooka essimu nga teriiko. Ne nkubira omulala kumba omulala ekigenda mu maaso akiwulira era akiraba. Kyokka naye bambi yali wa NUP nga tamanyina kumanya ng'alowooza nti baba ewange badda wuwe essimu teyagikwata. Ne nga kyenjagala bantwale ng'abantu bategedde kugamba nga mmanyi nti kiyinza okunsevinga ku wabaawo abalaba kiyinza bayinza obutanzita nga kyembala ngenda okubba essimu naye teyagikwata. Kati ne balina ndoza kiyondo ne bakuba olugye omulundi ogwasooka ne lwewetamu bweru naye terweggula ne balwongera luto ey'okubiri endabirwamu ne ziyiika. Kati bwe ziyiika olwedde ensasa geyongo egenda mu maaso naye bebi oyo gw'olabye mwana wange yali bwa myezi ebiri by then maama we nga mwali bakamulongoosa kati omwana yakaaba ne maama we ng'ali munda akola ki akaaba. Kati ono yali akonkona yali abawulira. Kati bamala okukuba olugi ne luyiika. Ndoza yali komanda waabwe namugamba kubatiya gaasi kuba mutiya gaasi. Kati omunyumba muli omwana. Yes, kati ono kyava amugamba lindako mulimu akaana. Mulimu akaana. Ekyamazima nange ne ndowooza ne ngamba oba kunzita likanzi enfuluma oba batta batenzi nsobole okuseevinga omukyala n'omwana. Ne nyambala. Ne nzigulawo. Naggulawo nga nkoze bwenti. Naye ngendo oba wabwe nti emikono n'abamu baali bagisiba empingu nga bala wansi bankuba engwala baba balina emiggo n'emmundu abakuba ku mutwe abakuba wa ne bankuba okutandikira awo. Kati bwe baba bansiba bati mukyala wange yafulumirako nabagamba naye akoze eki mu mutwala wa. Kati nga oludde akaaba ng'alemerako mu mbuli gye mumutwala ng'ay'omu n'akwata pisito n'agimuteeka wano. Kubulago. Namugamba ddayo mu nju. Kyanagamba mumbuulire kwe gye mumutwala ntegeere. Kati nze ne banzigyawo ne bantwala. Actually bantwala simanyi nga ndowooza mukyala nga baba bamukubye amasasi oba bamuleepinze. Kubyo byonna nagenda mbirowooza naye nga sikola ki? Nga simanyi. Kati tuba tugenda tutambuddeko katono. Tusanga oli munnange nakubira n'agenda ku poliisi nga ajja n'abasirikale. Tubasanga mu kkubo. Kati bo bajja bo bangamba nti bajja tebamanyi kye bajja naye nawulira mu bantu nti baali babuzaabuza baali bamanyi nti eno bannaabwe gye bali. Nti bannaabwe bazze okukwata. Yes. Kati bwe batuuka oli akookinga emmundu ababuuza mwe baani naye ababuuza mu Luswayiri. Abuzaabuza. Yefuula nti tabamanyiiko. Kati mukama wa bano abankwata atabukira oli ambuuza otukookingira otya emmundu. Ndoza nga kyamulanga nti wategedde nti mwetuli otulumba otya bwoto kumbe ndoza yali ayagala buzaabuza bali alage nti bo tebakimanyiiko. Era oyo eyakookinga emmundu simanyi mannya ge naye yali kulanka ya kopolo kuba bamugamba bamuyita kopolo.
bamukwata ne bamukuba bantwala naye ne batukuba babiri nze naye soko lindeko ori omwami eyajja uyo mwami omusirikale naye bamukuba Bobi nyakya mukasera akoba akoba yena okusinga nze bamukuba nyo abasirikale nga bakwa musirikale munabwe yes nebamujake munde chebamulanga kujja kubera nga agenda kutasa yes nebamujake mundu ye nebamujja ku ne magazine ze kutwatuka waguru mukubo mu lugudo anga kumpi na wali motoka yabwe nebamuteka wansi mu lugudo nebamulinya mu kifakto na nemba mose nange bali bankuba naye natuka isera tenga nze nsasira ye kubanga abamute obongo bona babuteka nyo kuye mu kasera ako bamalo mukuba Bobi nyo bali bamutebam olo bamutade kempi olonga bamukuba bamugamba ki bamugamba kuba yingirira nga bali cooperation zizabwe bali ne bintu bibamubuza nga muswahili of course obula bitegera nga bamuza ashiwe isango wa police bali yali wa maji wa maji ako kutribe ye samanya twamanya twaibu kwanga wa maji babo gara swahili wonna eh china uya kunga bamubuza ntu achiwe isanga aba police ngo oli wa maji che chigamu chende chuna chiulira eh ne ne bamuyisa Bobinyo we bamala ne batusonsekana yemu wansi we mito mu motoka nibatwambaza okokolonze naye nibagenda nga batukube motoka ne simbula kale motoka we simbula nga omanyingo jali mu kitundu baba teka mu motoka kabanga lyo bana mwe baba twaya mu drone yali drone yes we simbula ya simbula katono bwe tingira uliange we singa newe we tantegera nga omanyingo mu kitundu motegera obo kyaso lo singa nga tuwe se wano atuwe se wano kati watutu kawalo je ba ya mukambo gumu estate ya Zion wotutu kaniba asikala abasinga niba fuluma mu motoka musikala munga babiri nenga batu kubanze nono Bobi nenga batu sosiru wasi gweno musirikalo ono nga baba kuba babiri baba babiri batu kubawe batu linya ku mutwe nga batu sosiru kati juki nanze ndi munene mu kati mu mutwe ye yali mutono ye yali mutono kati ye bedije bali batu sonse senga te tujayo bulungi kati nga batu nga ono sonse ka bangambe ekintu mu nsawo no chikona kona paka we chigwerayo chigwerayo actually we chitobe chali juki labiri biuma wakati wa mutono omuto nga omuntu tojayo ninga bakakayo kati nga bali eno waggulu bakulinnya ko we bati paka bamekengesi bantu kati nze natuka nenkoma ne bakuba ne balinnya paka kati olwo simanyi we tuli wenyini ninga kimintu kyali mu katundu kuba emotoka yitenda tambulako nnyo ninga mbo batuliwa we bankuba kati bali we bafuluma omu kubana abasirikale atandika ko okwogera ne musirikale munne mpola mpola namubuuza lwaki ozze bw'otyo biki kodi nagamba nze bangambye babbi bikinga bya munyonyola kati ono gwe nakubira ye yangamba nti yayogera ku polisi nagamba nti magunda alombeddwa ababbi bakuba ki kati ono munne yagenda ku polisi okunona abasirikale bano kulina omusirikale yakubibwa emigo okubula okumuta yete yakwatibwa ye bamuleka wawo n'abasirikale abalala kati ye grupu yabwe yajja bali okubeko ono omusirikale yali yabantu nabonga munana ye n'abasirikale bo ku polisi awo abo tebaba kwata ko bonna iye ne nabasirikala abalala tebaba kwata ko focus bajiteka kuono ya coaching ere yali adumira yes kati bubatu leka mu moto kawo bano bane basigala bamubuza nenga mpuli ya yetonda bwetonzi yetonda bwetonzi munsonyi wafande munsonyi we kati nga simanyi ke bakola bweru ne ne mpuli yanga ba samadini saba kuba ebintu eyo nenga simanyi waje bakola ki je bali okubanyo ile chikanga asatu ana ngendo uli abayingiza omuvubuka nga mumanyi edoboozi nga bajja bamukuba Bobi nnyo dakika 30 anawo gwe oli munda uli abaleeta munno omulala baleeta omuntu naye nga tomumanyi omugendo uli edoboozi edoboozi liwategeera edoboozi nditegeera bamuyita kibirango Moses nga bamuyingiza awo nga mututa basiru nitumala obuno obudde nga tukonkona kati omuvubuka oli wasula enyumba akuuma nkuume nanyini yo tali wali mu America kati kalina nnene yali yasuze ku fulo ya waguru nga tawulira oba yawulira naye tuyinza kuwulira naawe eno gamba nvayo nsaweyo ne ku bintu ebibadde biwulikka mu ggwanga tuyinza kumalaga gandi nzuuno naye yasooka n'agaanirayo ne bakuba wansi enzigi paka mwalimu eddala mu kikomera ne baliteekako ne bawalampa waguru ku fulo ya waguru ne bakuba enzigi paka agalayo ebintu bya mukama ebabyonu nababimalawo amadinisa bagakube byatagenda nakusobola kusasula nabalamu nagamba mukama wange si yansi niko okuwagira kyagulanyi kugamba nga talaba mukama wange lwaki alina kwewaayo nagaka newe okusevinga ebintu byaki bya mukama wange nagulawo ne bamuleeta nga bamukuba Bobi nnyo ne bamukuba kati mukaseera awo bamala omuleeta mumotoka naye bamusonsaka gye twali nendo wuli emotoka endala yatuuka
okinga sisobola kumanya moto kachi eri mwani eri muchi nduli abongera baleto omulala nene bamugatana fe ne basanga bamubangira uwo musirikale oligo bakubana ya chali tuli na ina ira bamukuba ne batuteeka mu omulala awo nduli abalese no omulala one tuweranga fe tuli bana musirikale wa kutano Moroka ne simbula. Kati moroka ne simbula nga omanyi nti obatula bajeraga mpuyo otuvuga bugolugendo kumbe yeto olane koma oku police banu webava abasirikale ngendo uli abamuyita bamubuza kopola aluwa ngamkama wabuza ne bamugamba unene mabega ne bamujjayo bamufulumyanga bamukubako bawo ne bamuoni nga ngendo abagamba babuza banabo entanali ne mundu ye nayogera naga mumuwe bintu yone bafulumanga bamuoninga ne bamala abwo dachikanga 5 ni bakomawo orkane simbula ni batwala koporo ye yavira mwao ku police we yali yavudde era timwada mu kuma yabi mukwatako baba musibana ye baba muchusa ku police onavako twagendo va mukomera okudoboza kubanga bambi twala ba nga obuzibona yabufuna ku lwaffe era twatu agalo munonya ngo omuntu omubuza ako naye tugendo buza abantu gamanti tachaliwo. Okay, kati otugambye nti we simbawo. Yenyawo. We simbawo ino mchitundu che wamwe. Yenyawo. Kozi chitundu chi? Chitundu bayitawo bachita katale. Katale we simbawo ne katale nga kansala. Kansala erositi. Erositi. Kati bagendo tuko kulonda bakansala erositi waliyo mazo koma unga bakutade wali tuna wa iti ya mukomera. Munange saliwo. Waliwo ne bakulonda no yitamu banogwa nayitamu wayitamu bulungi ngoli mukomera tegeza afanagana ko nabali abalini ba edimutwe mukomera okay tugende masomo ako mawo ne musanga nga babagamba bamuchusa omusirikalu yes kangati wano oka awo mbambuse kati wano emoto ke simbulo lwe tukola chi e batwala tutwala ekyamazima sinza kugama nti ne batutwala wano kubanga batuvuga kupi ekyo kyonna ekiro ate nga batwambazza obukookolo tomanyi gy'oli wabula ng'osobola olaba nti kati babagamba muveemu ne babajjamu we babakuba tolaba gy'olaga ate we bagamba yanguwa okitegeera kakati soko lindeko babatambuliza mu drone kyokka ate babagamba nti musoke muveemu no okay batuusanga mu bifo ebyenjawulo yaluga kati muveeyo ne basoka ne babateekaawo nga kifo kiringa poliisi kozi mwali muno okukoko sawa oluvanyume nnyo twamanya wetwali kusawa eyo sinza nakumanya oba wenyini we batujanga ne batuza oba batutekange wantu ne bamane batwale walala sinza kumanya wabula ebanga uliata mula watu kanye batuja ko kokolo ni twabane ku bantu abapya abali balude besobola kuogera nabo ne batubulya nembera ne bo bali bamanya nimanya kifo we muri mwali rudawa twali mbu ya kusemwaye mayimbu ya kusemwaye yes. Kati okuva embu ya kusemwaye ngate muna bakuvayo chenjagala kusoko kubuza omulabi wa fiche etago kumanya inti bomu malo kutwalibwa families za mweza vayo ne zibalondolako family banu nyani babulwa kugamba basoro kulondola ne babulwa oba ne babalaba za tulondolo kamala ne babalaba oba ne musoka ne muvula teba bakola buli kyosobola okola ne balemwa bagenda ne ku police lutwatu ali bwenkera bakera ku police okusaba reference okwengo ku reporting police ne zibego bakunga ziragate zimanyi kya baddewo ne tezigaba reference okujja ko kibirango police ya wano olwo police eri endale na lumunye te yategera nti batutte naye walwe abagenda bone ba reference nga tetegede tuli ku group eyo naye bategede nga tetegede ali ku group ya fe ne ba mututte era boba iye reference baji gaba niye febagano tu reference bantu ba febagano baba ma reference ne baba nga banonya ne nga tebamanyi na jetuli buli police etwegaana ne bagenda buli wamu nga batwegaana kati mukutuka okuva mu komera muvayo muti akuvayo je bali baba sibira kubanga abantu bamwe bali babanonyeza nga baba bulidwa mwafuna mutya chance eyo nga mbutufu tewali muntu abalondola okutuka ogamba ati okutuka okuvayo nga tetunda tuka no munaye je twavirayo awo batutwala batuka batu bagenda batusibira wa mbatu sibira ku madala madala binebima byo ku madala obimanyi ngokira bitegera bali batusibira bwe bati kati ngechiro batujjako ne batwe basa wansi ku tayozi ne katani ku twira amazi ne batukuba ekiro paka bubanga bwe babu natero cyane babaleka nenja we batyo
deni nga nabakubi bachuka abakubye byose babakuba lero ne nkuba nga ekyuka abakuba emiga abakuba ki kugamba fenituka ne mumberero woza baba wanga kumere emere yali wonyo kaunga kaunga buji ngabibawo neenga go kwafe twali mumberero woza ndisa yonatu akatugenda nakufa wali obaganda afi basibyeka bagama atakaunga kutekali kamwa kamwe kali kalika kali kalungi lwansonga akaunga ke batu wanga nabo kwe balia okay era kajanga mu budde neenga no mutume okukalia tosola abana go kuba buli kumacha bakuba nga osula bakuba nga tuli balwadde tubadde balwadde banga tumaze mukome atwe twakoma nga tuli balwadde tuwonedde bweru naye nge banga nyeto amala mukome twali balwadde nga kibakuyamba bagabanga ko bupainikira yes we bagabanga checho kache twafunanga yongawo doctor alinga jabuli runako ekibuzo kiyabuzanga yabuzanga nti baliwa abafudde ekibuzo kiyabuzanga mugamba ate wanaba nga temwesika nimugamba nti obano buli mulambo ogufa go bafulumya era kyenkugambye nti nakaunga kali tekalika nga tuloza sawa yonna ogenda kufa obanga kumbera nga oli mulwadde ennyo ate nga bakuba osula wansi ku tiles okitegeera then awo nga tunaba kutuuka we twasulira ku tiles enako ezasuka twasula nga tutudde nga batusibira bwe bati ku madala nga bwe nkugambye nga mba muli awo ne bajja basoma erinnya lyo ne bakusomolola ku madala nibakutwala mu office za bakulu yo nera ngo boya badda akokoro nuruka mu office ngo julia ntirimu abantu nga mukaga baba tano bakubuza ibuza ebyenja ulo nenga tosola bala urubasinga kuba basinganga kuba buza bibuzo ki ah ebibuzo ebyo okay kisinzi abalomba ali basolo mu buza ebimu ne mwalinga mu bifanagana kibuzo kyali nge chikulu nga babuza anti kubanzi okay nze bambuza anti soko tubulire twa bangamba twakebedde bulungi simu zo twaziwuliriza twakirabyo oli oline nkwatagana ya mayi ne honorable segona nibagamba kitufu nibambuza ki kibagata ne segona nibagamba segona fraga bela wafe wa NUP nze ndi fraga bela nange ekyo kubiri iyo mukubalo ya zibafa be kibina nge kibina fraga bela ina wabera Obosobola okwogera ekyokubiri buvunaanyizibwa bwange omunoonyeza akaluna ye buvunaanyizibwa bwe okunoonyeza era kye kimu ne kukyagulanyi ne ku muntu yenna wa NUP so si mukwano gwange nga muntu mukwano gwange ku lw'ekibiina ne bangamba osaaga ffe tulina amazima ge twazudde edda ge twagala otugambe nibagamba amazima ago ge mwazudde edda lwaki temugakozesa bukozesa ne muntu ala mu kkooti okusinga okunkuba kubanga amazima gabanga ddala mabi gani bali gakozesebwa bukozesebwa ne gantu ala mu kkooti ne gannuma okusinga ate okunkuba mugambuuze ng'ate mugamanyi kubanga nze ekyamazima sirina kye mmanyi kyanjawulo ne bambuuza segona bakozesinkana akugamba ki ne mugamba obukoosi akaseera ketulimu kakalulu tuba tunoonya akalulu twewana obukodi obw'enjawulo bwonoonya akalulu of course segona wa constituency namba nze ndi ujasi wa katundu butundu buli kitundu kyagendamu aliyo fulaga bera aliyo ya mukwasaganya lwajje waffe nze ntegeka meetings lwagende walalawo owe walala nakola ki ne mugambe ebyo ebingata ne segona ne bangamba nti awo ne basoka bankuba kiboko ttaano nti ŋŋanya obagamba Bobi bamanyi bwe bamala ne batandika okuŋŋamba ha kate Bobi Wine yakugamba ki ne mugamba Bobi Wine mu kibiina kyaffe yasembayo obunene kati nemuga atenze mu structures nze nsembayo wansi nze ndi kansala wa kyaleki Bobi Wine wa gwanga lyonna si mutuukako abamuntu wako webali naye sinzi olwagera ebigambo ebyo oli mugumu wewayo wesadase nali mugumu lwa nsonga nga bbiri ensonga esooka ekitundu kyemmanyi ku mateeka byonna bye nalina akakolako mu campaigns byali mu mateeka tewali kimenya mateeka yes, nali mpagira kyagulanyi bo benyini gwe bakera ne banominating nali wa kimina kya NUP ekyali ekiwandiise nebyali biganye kkooti n'ebisala negamba kituufu so awo nga ndi mugumu nti ndi ku kintu ekiki ekituufu ekyokubiri nze nawagirako ne ku NRM era ne mbagamba ndi nga bwe nawagira NRM bwe nakeera ne ndabanga ate kwati wanoewaki watuufu yes era ne NUP bwe ntuuka ne ngikoowa nja kgenda ewalala naye nga nja mmakinga sure nti ne we ŋŋenda wali mu mateeka ne bangamba osaaga kati mpozi ekyali kiŋŋumya ffe baatukuba nitwatika yatika okugamba omubiri omanyi okwetuka kati akabina nga wekwatako bwote nga kamezeeko omubiri ogwokubiri nga tokyewulira ngaolinga akwata ku mito gya plastic yes kati nga tewakyaliwo kyakuzza
ngokwabwo bintu byenzo gamba mukusoka anti obaka anjogerebwe enti baleme kunkuba ninga bakukubye kubyeta nina nayise do msayi ene mpale nga wene kwata kobenga yakutedda ku mubiri manyo msayi no yabikae kati neche kwata nga okujejja ko bwetu ojejja ko weja boti obotegere mbere eyo so nga sya ina nyo kya kuza nimba gamba basuka libangama ati wanotu kulese tetukuteka ko musango ne tukujja ko musango nimba gamba echo no kirungi kuba nange kisagala saka akunda ko musango gwesikola chi gwesirina nibangamba na iye chiku yamba wanu kuogera mazima. Actually gai yangamba nti wanu fetukole bintu bibiri. Yangamba ndo zanga bisatu. Yangamba wanu wajano yogero obulungi. Tusola nokuwa sente. Tusola nokuwa omulimu. Na hitu sobulo kusiba. Obanu okukuta. Yona wanu bikola chi? Bikola. Bisoboka. Sobyo yogera bie bikutasa. Nemu gamba nti nga sina baku bako chenjogera. Boboka kasanti biyogede mazima. Nile unabika sigenda sura wano. Kubanga anze, ngeenda kubulira buli kintu mu butuufu bwacho. Ne mugambe ekyokubiri, kinandisabye polisi y'okukitundu, emanyi bulungi nze ebbanga lye mmaze kuno, nze nyamba ku bantu abasinga abasibiddwa, naye nga mbayamba mu bulungi okubakwasaganya bwe bityo ne oba beetaaga nteeseganya naki. Ne mbagamba mu mbeera bwetyo, polisi emmanyi, LOC emmanyi. N'abantu b'okusundu bamanyi. Kunze byenjogedde mujja genda ku kyalo mu buulirizeeko ebirala mugatte mujja kunta nga mukoze ki nga mweyagalidde mujja tegera nti sirinawo ki. Buzibu. Wentegerera ebintu byabwe nti bya bufuzi nnyo. Mbasuka ne bansomera ennamba yange ey'essimu. Ne baŋŋamba 0751 697716 ye namba yo. Ne mbagamba ye. Ne baŋŋamba ha twawulidde buli kye mwogera ne Segona. Naye nga layini gye boogera. Maze emyaka egi nga sigikozesa. Ekituufu yange ne maze emyaka ebiri nga sigikozesa. Ninga baŋŋamba nti baagiwulidde tujogerako ne Segona ne Bobi Wine nga tutegeka okwekalakaasa nga kaluka wedde. Nintegeera bana abantu ebintu bibatuleseemu bayiiya biyiiye. Nze kennyini ne mbeegambira n'omwegambira nti essimu mugisomye nenze nina n'essimu endala. Nenzi basomera. Kugamba ne mbagamba mama agalo bakuuliriza masimu ne zino muziwulirize. Nazo muziwulize je muiza simu. Ne mbongere namba zange ndalezi. Ne mbagamba nezo zange. Nga kyenjagala kubagondeza mu mulimu. Bwe baba akunta nga ebangamba nti basinzira ku mazima. Bagende bawuliriza masimu bategende omulugero kutte mu ki? Mu kyamu basobola okunta. Tekyaliwo. Kati ne mbanyonyola bwe kimunga bwe kyali. Actually musajja omu yangamba nti naye gwe kankubuuze. Kati gwe kabaya. Edi Mutwe, Nubianiri, ne Bobi Wine. Mweraba nga Segona kirasi ya mwe. Nemubuze chicho tegeza. Nangambu, mweraba chaliwa mwembu, mweraba chibina chimu. Nemugamba mpozi ya bibufuzi tobe gende leda. Segona gugugama nisi kirasi ya fe. Yeye yava mchibine chiche. Naji. Nadukira mchafe. Chata geza nisi Segona wa amanyi nyo. Wa amanyi nyo. Kati mbufete. Chiri Uganda mama nyo. Nemugamba ye yava ne uje yali. Nadukire wafe. Gwejo ita jo nyoma. Ngalaba jasura nukui. Yo hatu vango nyoma yo uruachu ndesi. Nemugamba kankati. Nemugamba kankati. Ebyofuzi betulimu ya bibina. Mukibiina fede tulina mu munene na mutono mutumala okuwa omuntu kadi oba wa amaanyi nnyo oba munafu nnyo aba wa kibiina ate abalina okwogera n'abantu nemuka kaseera siya Segona essaawa eno tekola kubanga ye ng'omuntu omulala yenna oba ye wa kirasi oba kirasi ki ne fulaga beyala waffe tulinayo n'aba amateeka ga NUP gamufuga ekibiina kye kisalawo alina okugenda nakyo oba yali kirasi oba ki ebiwafete bikola kati abangamba nti nga waliwe banjirako biodata awo kati yatuuka ku buyigirize bwange amala okwogera nangamba olina degree mass communication nakakalira aba abasiru bano najja nankuba oluyi nakatunoonya bantu bayivu mu magye muli mu kwesirwaza mu byabufuzi nangamba ha kankati nkuwa offer osobola okuyingira amagye Nemubuuza gwe okugenda mu magye obusawo tebwaliwo. Nemugamba nga bwe wasalawo okugenda mu magye n'olekawo obusawo. Nange nasalawo nendeka amagye ne ngenda nsoma amawulire. Then era bwe nasazeewo okugenda mu by'obufuzi. Ebyo amagye sigaagala. Neesalirawo nga muntu. Webuli kyanga ngaagala. Yasala amagezi agagayingira naye sigaagala.
Chava ndoza yali mukama wabwe nagambo yumusiru mujeo wana. Nibankwata nibanzi jao, nibanzi zayo nibansiba, nibasoma omulala. Kati gwe basoma waliwo omwana tosobodde mulaba. Ekyamanyi wabavubuka ku kyalo. Wayeni yupi, bamita Semanda Jude. Kati olw'entiisa nga omanyi omuntu apanga obujulizi obunamuyisaawo. Atuuka agamba nti nze sirina kibiina kye mpagira kubanga ekyamazima mu kulondebwa. Oyo mwana yes. Gwe babasibya awamu yagamba nti gwe tulina kibiina kyewagira. Talina kibiina kyawagira yagamba abyegaana kuba okulonda kwabeererawo kw'abavubuka obajjukira ebiseera ebyo nga dippi abantu abamu bava mu dippi okujja mu nuupu twafuna confusion nga tamanyi oba nuupu eneekwata teyali wa dippi n'asooka abeerawo kati mukwesimbawo ku kyabavubuka yajja independent n'agamba era nze ne mukulondebwa kwange nali wa independent sirina kibiina. Nagamba nze ngayagala ndoza alabe kisobola mutasa nagamba nze nali wa NRM naye kadi ne bagitwala ne nja independent kati bya nuupu bye mwandeetedde sibikola ki sibimanyi kati olwedi bana abantu bagenda otukwanoza baba tumanyi olwakyogera ne bakiboko nzibu nange ne bampita nange ne banziramu ne bankuba ne bangamba wayogedde ebirala omwana ayogedde ebirala kubanze nakkiriza nti tuli be NUP na mugamba ffe tuli be NUP ne tujiwagira mu butuufu bwe mba mulaba nga teyetaaga kuwagira mujje wonzi je kati bangamba wakkiriza nti mwagira NUP ate abaana bagikola ki bagyegaana yeego oyogedde ebikutaasa ate abaana boogera ebigendo basigaza wano oyagala leka wano banno ne mugamba bwe baboogedde ebyenjawulo mpozi nga bye baagala oleka wonzi naye nze bye nkugamba ebyo ebiki bye bituufu kati bonna bwe baamala bayita ne bababuuza bye bababuuza ne baddamu ne batumaze ennaku bbiri awaliwo akakuba obwekati ng'ekiro batuyira amazzi ne batukubira nga wetusula tuba tuliawo wansaawobajja ne babayira amazzi babasiba babiri babiri ne musula awo naye ngaera mwambadde obukookolo kati yali satadde we batubuuza ebyo ebibuuzo enkeera ku sande akawungeezi ne batubuuza mwe mwali munaabyeko kofere tunaabangako yatugamba muyimuke ne batutambuza ne batwala mu madaala ne batukkiriza wansi mu mpuku mu godown ne batugamba mujjeeko obukookolo ne babutwambula tugenda tutuuka ng'ekiri wansi eyo gwaliyoki ng'eri abantu abasibire eyo nga bayitirivu actually naffe ne tuguma tetumanya tetuli feka mwabasanga banaaba ebonga banaaba actually bw'otuuka eyo wansi waliyo ekiyigo ekiyigo gye kiri ne ttooyi era biri mu rumu mwe musula era woba oyagala amazzi era mutoyi mutwala mulimu amazzi agataapu mutwala ekikopo n'olembeka tugenda otuuka eyo kati bonga ye batugumyagumya yatugaa banaye naffe we twatuukira wano baatukubanga mmwe mugume naye waliyo ab'emisango egy'enjawulo waliyo abe bavunaana ADF waliwo abanyarwanda be bakwata olw'ensonga ze Rwanda ffe zetutaategeera kuba buli muntu bamuyita omubuuza bamubuuza lulu tetwabitegeera nnyo naye waliwo betwasanga era nga baliwo ku nsonga za NUP nga buli omu akunyonyola enkwata gye bamukwatamu naye nga yonna eri controversial kugamba twalowooza nti obaffe be balanze obwemage naye nga n'oli naye akunyonyola nti nange nali ndi bwe nti nebibangatamu be bakwata nange nakola bwe nti kubanga buli omu takulaga nti oba alina kye yakola okolaki okumuleeta okwatibwa era kati ne gurupu yali ya NUP ne tufuuka bakwano baayo naye abaali baluddeo ne batugamba nti kye bagenda obakola wano bajja bayita babambaza obukofera bwa popower babakuba ebifaananyi babatwale mu kkooti kwonze nze sirina buzibu na kkooti kubanga mu kkooti amazima nze nga manyi okusinga okuntulugunya wano bantwale muki mu kkooti nga nina obwesige bwa kkooti nti wetunaagenda mu kkooti kkooti ejja tunuulira ki amazima kwayita ennaku nga bbiri bali bonna be twasangayo aba NUP ne babayita naye ffe tebaatuyita ffe twali bana tebaatuyita ekirowoozo bala kuba twakatuuka wekineegwa wali n'endala olw'okulonda kwa pulezidenti ne kuggwa kyenva mpita omu ku basirikale ne munyonnyolamu embeera ng'egye baatukwata kugamba abasirikale bwe bajja bali bajja ab'enjawulo ababeera ku dute ye bajjayo okeeyo wansi nenjogera nabo ne mbagamba enkwata baatukwata bwe bati ne bwe bati kuba abakwata toddamu ate balaba baba bagenze okunoona balala ndoza eyo gurupu ekwata ekwata bukwasi kuba wano nga tebannansi ba ku maaso balina balala bebaleetera ne babatulugunya buli kaseera baleeta kati abatulugunya balala
kati wano nali nabe nambi ku face nisidanga mu bagala mara yo sadamu bakola mmwe kagwe nalaba ko omusajja namulake emirundi ebinera sadamu mulaba kati mukaseera ako ngandi eyo mpito omu munyonyola nangamba eh nemugana nali nesimbiyewo mbadde nsaba munyambe nyo kiba kyetaagisa sente nina wensobola okuba akasimu mufunire simu nkuba simu babaweereze sente muntenge nentaasa akalulu kange ngolwa akalulu kafe kabuzaayo ennaku nga ssatu nembagaa muntenge nentaasa akalulu kange nsobola okukola ki neme kufirwa ati osanga nandibadde empangula naye nga ndi eno nembagamba ebyakalunga woobimanyi wootali basobola n'okukyusa DR forms omusajja nandaga nti apiking the interest nagenda abako wayogana omusajja najja ku machando zange era naye mukulukulu najja nabuuza magunda yaani nenzija nangamba hanyonyolamu ebintu byebyalira ne munyonyola kale malo munyonyola nangamba naye ha wali waye ni upi walina kadi ne mugamba nalina nangamba ha linda ko tulabe kati oligo nasoka kogana inadda nangamba ha ekintu kyakalubye guma bwe banaakuwangula akalulu nga tukutaani conditional ng'okola ki ng'ogenda naye bw'ona owangula kooti egyo twawula naawe tumugambe ki nti ye n'agenda nosala puresa nensalira ddala puresa actually nenguma neŋŋamba akalulu actually nenduka n'okusaba nti senga bampangula nga njagala bampangule basobole okunta nga kyensaba nakula akalulu we lwatuuka ngeerawo omanyi ng'omuntu omusujja gwankwata kwolwo ne nebaka onakulamba nalumana nebase naye nga tosobola funa the communication kumanya wawangudde oba tewawangudde naye nga ndi eno bannange benaleka eno simanyi mbeera mwebali simanyi banabo babakwata simanyi babadduka kati nga simanyi sinza nakumanya ni ayinza otaasa akalulu kange kwolwo olunaku bambi kugamba nakyo kyantu kyalinga psychologically nga ndowooza ne ku family simanyi bali aki babera wacha mchala wamleka inakana kamyezi ebiri ate yes. Bamulongo sablongo yes nyumba naleka enda bulamba jiyi kati nga simanyi ndi ajisula mwatya oba okitegeera byonna nga mbirowooza mweyo embeera kati waba wayise ennaku nga ssatu nga akalulu kaffe kawedde akalulu kagwanga lwakubiri olwakusatu ako tuba tugenda mu wiikendi muserikale omu najja nga ntudde nampita kansala nensirika najja nansamba niyagala omubuuzo nsambira ki nanga lwaki nkuyita nga toyitaba nemugamba oyise kansala ate nze ndi kansala nangamba yeye wawangula naye kati linda ekiddako kati mu mutima era ate nensanyuka neŋŋamba ye kale ekiddako kakiddeko kasana kola ki nawangula kati nembeerawo tuba tutuuka ndoza mu wiiki wakati lwalinga lwakusatu ku makya ne bajja ne basoma amannya gaffe nebatuteekako empingu ne badamu nebatwambaza biri ebikookolo ne batwambuza kiri ekizimbe kinene ne batwambuza waggulu eyo gye tutaamanya nobawo omusajja yajja yali muleeya natugamba mugyeko ebikookolo naniko tubuuza buto gwe bakuleetera ki gwe bakuleetera ki ne twogera buli omu naakola ki naayogera ekikye nagamba nagamba kati kanfuna omuntu agenda bajjako statement tubate ne tweyanza n'okweyanza tuba tuyawo omusajja najja actually basomanga omu omu naye era nga batwala twambadde obukookolo ne batandika otujjako statements nenkolagamba ebigambo byoŋŋamba ebituufu ne mugamba bituufu nagamba naye nebakusibira era olyo nebbanga nanga naye kasi akalu kaggwa bagenda bata gayi ng'ayogera bulungi nagamba kye njagala kuwaamu ku magezi bw'otuuka mu kkooti kkiriza nti byonna byeboogedde wabikola naye togenda kubiddamu ne mugamba musajja nze nzikirize bye sikolangako ne mugamba senga nabikola senga nabikkiriza dda ekisonyiyo nenkisaba bano naye sibikolangako sisobola kubikkiriza ne mugamba ekyokubiri olwedde mmaze okusibwa omwezi mulamba kati lwaki mbikkiriza kati nga akyalina kyenneetaasa ne mugamba naye gwe oyo tuli mwezi gwakubiri awo olwo bulu bwonna bwaggwa tuli mu gwakubiri zaali nnaku za mwezi kkumi zaali kkumi ogwokubiri kati ne mugamba lwaki toyogera ne bakamaabo
ne mututanga oluyambo ide ndibatwala mu court ne bwala kyogera ko ne bakamabo no bagama ne bana abantu benjoge benzije ko statements tebalina musango ne mwaga CID department obanga jolimu obuko ebano obukugobula wa muntu atalinachi musango byenkunya yedde gwe kenyini ondaganga ategedde nsinachi musango bwa kyogera nabo ne muntu tera wano na ngamba kya mazima twategedde segona yero yao kankati segona olaba dda ku mukulembeze wa gwanga naavuma naye atefe kati waliwo muwala omukazi omusiga naamugamba yakuba naddawa nesimu naatubuuza oboyo waali wano era naatuyombe sokka mala obumazi kati ate bwe tumuta naŋŋamba ekituufu bwe tukuta ajja tugulako illegal detention so tulina kuyisa mu nga baali babitidde naŋŋamba tulina kuyisa mu kooti naye kooti ejja kukuta tofaayo naŋŋamba kale lwakuba nti embeera gye twalimu awo nga webagamba nti bakutwala mu kooti obeera happy actually ffe nga tulina tugamba batutwale ekitale batukole ki batutwale tuve wali wali we twali ng'obanga eyafa tolaba ku musana ate naddala ffe abana tulina engeri gye baali batutreatinga mu kubanga abantu amu baabayitangayo okeeyo nobunge lwaba bakomewo abamu ne batadda naye ffe okwe batuteeka wansi mu mpuku eyo tetwajjayo kigere lunaku n'olwo nga tubeerawo awo ku macanga omutegera nti obudde bukedde mulaba nga baleesa obuugi mamuli yao ne mulanga baleesa emmere olumanti kati saawa zi akaziriwe zitigakakaonge saawa zibanga kumi n'emu awo ne baleeta ekyeggulo nemanya kati tukiddako kwebaka naye nga webaka wansi awo okutayoyo twasanga mulimu obufalisofaliso nga bulimu ensekere naye nga bwaliko bannyini bwo actually tetumanyi bwaliwo ne orders nti ffe tebabutuwa ffe abana tebabutuwaako wabula nga twali tubuze ennaku nga ssatu waliwo abanyarwanda be bajjamu n'empamba y'omufaliso gwe baaliko baali basula wamu wenguwamba ate ne baleeta waliwo kansala bamita kasaatu wa NUP era wasaidize Nansa na musajja mukulu we yajja actually lwemba nina osula ku mufaliso onaku olusooka ate lwe bamuleeta ne musaasira nga ali mu myaka eginzaala ng'alaika n'obulwadde mulwadde ate nga ne bambye nayo kamala era ne mumuleka ne mugamba asule ku ki omufaliso era ffe tetwagusulako ku twasula ku tayoze ezo wansi mpozi ekirala ekyaliyo waaliyo senyiga ffe gwe twakkiriza nti yali covid kuba ffena yali atuluma nga tukolola okufa ekkomera lyonna buli eyali wansi eyo yalina senyiga oyo nga oba owona n'okwatibwa omulala kubanga tolina tewaliwo kyansi yakuwona bamwesiiga buli kaseera nga twali tunyiza ekika ky'eminyira kyesirabanko mu bulamu bwange nga bitolebwa ebiti biri actually si minyira gaali masira naye nga ne bwonyonyola abasawo bakulaga ebyo baabiraba dda bagamba bamufa mufe bwe tobirangako naye nga bo bakulaga bagumu sobolanga kugambye wali nti we baatugjayo twagamba kale kubanga nga ne bwoba olinamu akasente ko tekakutaasa naye tugamba tubagamba tulina sente kuba olwa baalinangamuku akasente tulina wali sente waggulu eyo mwali mutu kuba baatugjako abaalina amasimu sente biki nga boosaba baggulireyo ekintu kikutaase oba kasenya obatebakkiriza teri kyansi yakintu kyonna ne tugamba ne twagala abantu baffe waakiri bakubire ku ssimu bamanye nti gye tuli tulibalamu kubanga ereso ekyokusibwa abantu basibwa bulijjo ekyo tekirina nnyo obuzibu naye atlist bali abaasigale tebamanyina gye tukola ki gye tuli bamanye gye tuli bayiye akodingiri ne bagaana kati okay mugandange bwe tulira ku budde bwe obutugoba naye ekyensinga okwetaaga kati bwe njagala otusunsulire ennyo story empanvu kiyinza n'ogiyumya ne bukya naye bwe njagala otusunsulire ovaayo otya muvaayo mutya okay kati awo we tukomye bwe tumala okukola statement oyaŋŋamba ebyo ne banyamba za kofera ka people power ne bankuba ekifaananyi ne bangamba tugenda mu kooti kati obukofiira babeera nga babulina ne t-shirts bazirina batujoze ennyo ne batukwata ne batutwala mu kooti kusiyamwayi mwena baana babatwala lumu ne banna era baatusoma bana nze achose the one omulala two omulala three omulala four era mu kooti twayimirirayo lumu ne batusomera omusango kwolwo baasoma nti ng'ennaku z'omwezi baatugamba ngenda kuzomwezi 18 November twalabikako mu katawuni kewaffe nga tugaba t-shirts za red ne bubereti so obwo nga tukunga abantu okwekalakaasa
Nate nga baba kwatanga meka. No, November autwatu chali bweru. Edda wali baba ne bamukwatire lebagamba mbono eruka bamukwatire eruka. Yes. Mbono lwe twakola chi? Mbono twalabwako mu kamera za tulaba. Konze nitwegana tugamba si kituufu. Tuma lugana si kituufu mu mzina agamba nti omwabi wa government. Nagamba baba eganye. Bagamba kamera za bakwatanga meka. Nga 18 November. Choka mkubatwalano babatwalanga meka. Nga 7 January. Bana abatulaba noza muulira bintu bino. Bwe tulaba story omwami ono teyawukana na story ya ba Edimutu enze bagezaako nnyo nti baba kwatanga 3 choka to musango gubavunane sawa yakakati baba gamba nti baguzanga 3 January. Ndoza kitegeza bana abasajja bo erabika enkola yaabwe kukwata nakundala ate ne bakuwayiriza ate nakwendala si bwe kiri. Okay, tugene maso. Kakati, nitumala okwegaana mulamuzi na oli n'asaba omuwabi wa gavumenti nti batwale ku limande emakindye okumala wiiki emu basooke bakuŋŋaanya obujulizi. Ne mpanika omukono. Ne ngamba omulamuzi bamuyita Kabuye eddala sirijjukira. Ne mugamba tumaze ennaku 3 mu 3. Nga batuteeka mu kifo kye tutamanyi nga tulugunyizibwa tuli balwadde abantu baffe tebamanyi gye tuli tusaba kkooti yetukkirize tudde waka tukomengawo mu kkooti nga tuvaawa waka. Omulamuzi yanziramu nti heya mwagala mbakkirize bagambe nti mbakkiriza kubanga muli baganda bannange. Kisigamba omulamuzi kye yangamba kyanneewunyisa. Okay, simanyi mateeka. Nze nasoma Amawulire, saasoma mateeka. Nenzeamu ne mubuuza nga kyenjagala ommanya oba kiri mu mateeka nti abantu abe Omuganda talina kutamuga Muganda munne. Nali njagala akimbulire ne mubuuza nti otuganye lwa kuba tuli baganda banno oba omusango teguli bailable. Abayagala okunnyonnyola omusirikale n'amukubira salute ne batujjawo ne batuvuga ne batwala mu barracks emakindye. Bwira. Watu se machindye ne tubeerayo okumala wiki namba katu mukoti onaku lebali batugambye okuddayo lwalinga lwancha twali nakuda mukoti nga 18 kalingana kuzo mwezi 17 ne bajja basoma ne batugamba ne basoma amanya anti amanya gana 17 go kubiri. Yes. Taka gana amanya gagenda bombo mukoti ho kofe kale ne basoma tugenda uli abasoma fe nituvayo nibatugamba nibatuwengo ezafe nituvajja mu bire byawe byekomera nitwambale ule machi ndi musuzo okumala wiki namba. Yes, that's a week. Nibatuweka mu bine moto ke binene bi tata bibale tyangamba Edimoto. Yes, kati wane mabega nibajuza wa abasirikale nga gwe sobala laba kibweru fenga tudere wansi nga tuchimba tutwala bombo nibavuga tutuuka batugamba muvemu tugenda uvamu nga tuli kachiri mu barracks si bomba ate baba abade bagamba abatu ala bombo bachusiza abatu teka kachiri mu barracks. Yes, abatu ala kachiri otetuma nchi dako ne tugamba baba abatu ala kitali abachi kubanga wali machinde bali batubuje ndo yona abajana abatu ala mukola ete mujja kudda wano kubanga actually musikala nyine yatugamba we machinde defense tusi baba civilian wano baba kakawo bukasi bana sajja baba sibawo be bamanye byabwe fetulina ku basiba ba civilian era muna ava wano ne baba twala tubakiriza kubazza wano batwale mu makomera agamu kale batwa ntuluza nze batwala kitali abawa katukole tutuka waliwo mukyale yajja simujukira linya na tugamba nti loya wa maje ne awolereza bantu kati ngaffe basivilian ya tugamba bampita defense lawyer awolereza bantu nga mmwe nagamba naye wobo inayo loyawo oso tuwe namba yene tumukubira najja nakola ki nakujja wano oba deni uambato lina mpani namba za abantu babiri tubakubire baje bakweyimirire. Yes. Konze nze nina loya ndiani nti segona ne bagamba wobo mpozi ngo yakala bitabuke totwetera wano segona ne batabuka ate simanyo bali nashi yabakola sikimanyi musajja omuzibu nyo amanyi ge manyi nali sikimanyi manyi ne bamugana okuba ya miza kibalame mpeke. Ne bangamba njogera abantu bo bajja sobola okunyama njogera abantu bange ne namba zaabwe zisimu nenzi wayo ne babakubira kyesamanya omusirikale yabakubira yabagamba gene emitwalo agaga atano okutweyimirira buli mwana yes
kati olokuwa abantu baffe balina ennyonta nga tebakyasobola kuwakanya ddala ssente zaaki badduka buddusi ne bajja ne ssente kati kwolo zaali 17 naye kwolo baatuuka ne babagamba nedda mujja batwala nca ne batusuzaawo era enkeera abantu baffe ne bajja ne ssente ne babajjawo ne batweyimirira ne batugamba okudda mu kkooti nga wayise omwezi mulamba bwe gwaggwako ne tuddayo ne batugamba era tuddeyo nga wayise wiikisi bbiri wiikisi bbiri zaaweddeko jjo ne tuddayo mu kkooti jjo kati baatwongedde wiiki emu tujja kuddayo nga musanvu mugebeya muddayo nga mweripooti yes. Okay. Embozi y'omwami ono abalungi abatulaba bweto bwebadde ebadde embozi mbademu ebyennyamiza mbademu ebintu bingi ebikwasa ennaku okugeza nga ogamba nti baba kubanga emiga ate nga babayiyeko n'amazzi ne babasuza wansi nga wanyogoga nga tewali yadde akafaliso ate nga mutuufu walinga abantu bangi abalinga basibiddwa ne bongabo abantu abaana be basinganga okubeera nga babayisa bubi wadde nga ate ne bannabwe baakola ki babeerangayo so mwongere okubeera nga mutulaba temuko wa subscribing embereko tugenda kusaba osibire abalayi baffe kubanoza embozi yaffe ekomya. Okay, abalungi abatulaba mwebale kubeerako mwebale na kuwagira mikwano gyaffe bano manyi information bweti bwevaayo netuuka ku bantu kyongera okujjayo amazima mangi kubanga abantu banaffe abatukwata bebatuwogerako birala fena tubeera ku TV nula banga boogera we baboogera ku munno izo za boogera bitufu newe kimara okutuuka ko tegeera actually ne kyatu yambe nnyo akatone nnyo maybe akatalekeka twagenda okudda kuba twaliyo nga tumenye twagenda okudda nga abantu b'ekitundu bayamba nnyo families zaffe nafe we twakoma bo batuyamba nga basinzira ku mazima bo bega ina buzibu ku kitundu. Okay, tuyanze nabone tubebaza. Okay, abalungi abatulaba tetugenda kubeera nga tusukawo wano mpozi amanya n'eddoboozi mpitiwa joyjoyi tugenda beera nga tubasibula emboozi zo tukyalina mpitirivu nnyo abaana tukyalina bangi abasibe mubeereeko bulamalalaba eno pulogulamu ate njabeera era nga nkuleetera omwana omulala era naye asobola okubeera nga ayogerako gye muli embeera abannayuganda banaensi gye bayitamu si nnungi wadde n'akamu wabula nooza abannayuganda mulina kwerwanako so mubeere bulungi mweraba subscribing.